kankole went bad sawa tena wewe mimi uko mzuri sana eh awuli bulungi lungi ko maya baganda batono abamanya luswahili eh batono nyo ate chali ticho labalo zanki luswahili ababa aha kugamba olokuba nti olulimi olusirikale lwayagala nnyo oluswahili ate abasirikale ab'ebiro bakulemberamu nnyo obubbi kati nekireeta ekizibu era neewuunya kakati bwe banvuga emmoloka ku kkubo omupoliisi wanyimiriza nenjogera mu luswahili abula kati 90% yabapoliisi luzungu era yanguwa nokkuta njogera luswahili ovaawo n'ogenda abaagalwa mukama ebazibwe sanyuse okubawuliza mwebale kutuwa budde njogera lunye nti obudde ze sente omuzungu bwati bwe yakireka buli lwompa edakiika ezino ataano nonteekako eriiso lyo kimala bumazi ne bwoba tonsindikidde ka meseji ka sente sobo tukkirize twebaze twebaze katonda affe omwagalo twagala kwebaza kubanga olunaku luno lukedde olwaleero weebale okuba naffe taata tuzze tugabane ebigambo nga si byaffe wabula bibyo ekigambo ekyo ekiva gy'oli bwe bulamu ekigambo ekiva gy'oli ge magezi ekigambo ekiva gy'oli kumanya ekigambo ekiva gy'oli bugagga weebale katonda affe olw'okutwagala taata tukwebazizza kakano tuwa amagezi okwogera eri eggwanga lino n'abantu abali ebunaayira abatulaba kale mukama kola muffe ebyekisa mu linnya lya yesu kristo tusabye amina christopher wangi ozina kaki abaagalwa nga bulijjo nze christopher lukabwe sebigajo ntegeera sekendi njagadde olwaleero njogere ku kigambo kitono obaoliawo kiyinza tutwala wiiki eno yonna njagala omanye omugaso gwa muntu munno omuntu omugaso gwa muntu munno omugaso gw'abantu abantu abasinga balaba abantu nga badeni abantu abasinga balaba abantu nga badeni ng'obuzibu naye buli kyeweetaaga okutuukako mu bulamu bw'ensi eno weetaaga omuntu ukitegede buli ky'olowooza buli ddaala ly'olowooza okutuukako weetaaga omuntu kati akabi we kali kwe kubanga omwetaaga otuuse ku lyetaaga eddaala eryo ntegerekese kyeŋŋamba otegereka bulungi oyise ku muntu tomubuuzizza omunyeze oluusi obadde otambula omukubi amazzi oluusi naye siteepu eddako katonda ate wakisa singa oba ogenze mu kyalo ogenda okunyako kyenakavaamu genda mu maaso n'otambula n'oyita ku bantu tobabuuzizza otuuka mu maaso bakulagiridde n'obulagirizi otuuka mu maaso ngeri y'amakubaaga abiri gonna bagambye yambuka gonna gambuka naye ga vi mu lulimi lwa polisi eno gye bayita vi kubanga waliyo t waliyo x ne wabaayo ne vi nga lino beridde eno lino lidde aha gonna gambuka lusozi gonna gambuka naye buli libuliraga waalyo olyaga nti bwomalawo kati awovuga yambuka butereevu
akabinja kabantu bayise kemabega muke kati nyambuke nerino nyambuke nerino kakati no yiyo de mabega obuze busanze wale sanze kuchizibu echo segenal men sanze koko tebabuzika obango bango yise wole motoka nota bakubira bantu kajja tebabuzika nogenda ogwa mu kiwongo ngabantu bayiseko bebe tako kusitula iyo kujja mu kiwongo nebo bo ingalungu jiye techakola techakola nge motoka techakuyamba buli dali oyagala ogenda ko mukwano gwange wetaga bantu ato muntu omweta go kuvanga achari baby ne baby neba mweta oh yes baby mweta gako omayitu tuka fechera chafene tubera static chibaita static yo chimanyi ngoli mchifo chimu okomye tocha atambula kakati mbulizi mkwano gwange kasure abana abazalibwa basobola okujjale bakuyitako era nabazaliwa kati ne mumubatizawo nukalaba nga bakasitudde nukaleeta gwe kenyini okasoma Jowani Namukasa owa Christopher Lukabwe ne bajja ne bakayiwamu amazzi nukalaba ne kavula yavulawo mukanisa okalaba ne kazanyira mu lukubo lw'ekanisa nga bamanyi obyana ebyo ebita ebizanyiramu kadduka akakomeeri ukalaba nugekanako tukabatiziza walojjo okukakale kayingidde essomero mpola okalaba bagenda okuleetera amawulire luddako nti Jowanino munange nti twagala siweeka emikono kubanga wezeze 12 ne P7 yagimaze yafinyenya n'omuwandiika mulabirizi n'amusaako emikono owa wali otulwa n'omala n'omalirizi omusaako emikono n'agenda mpolampola awo omwana kasita ayingira siniya adduka emisinde gyotalabanga ogenda okudduka bwoti okutegeera nti yamaze mukaaga ogenda okugira bwoti nti alikulo ali eri ku LDC Law Development Center asoma mateeka mu dakiika bbiri ng'okyaliwo n'enviiso nga ye mulamuzi mulamuzi emyaka gyaffe giwoza mataka akabalitwala obogere okugira bwoti ogwenga ogasa ogenda okugira bwoti ogasimbaganye amaaso osimbaganye ne amaaso gwotamanya kyova omwetaaga okuva nga bebi noyingira mbwongoobwe ontegeera tegeera bulungi agala okuvaku banaga nti newankubadde mwampadde emiliyoni 10 naye oyo sisobola mukuusakuusa oyo sisobola baka namubuuza kiki nti oyo alinga kitange mwennyini tomanyi gye mpise na musajja oyo sisobola sika sente muziizeeyo sikisoboka ate temulinawo mujja musingira yonna gye munaalaga nja mulondoola nkutegeera bulungi Christophe maanyi g'abantu kyovuola aba bakadde baffe baalina amagezi edda omulimu ogwabanga obunene gwabanga gwa kulima musajja alina iika 40 ameka ana nga ye kyakola ekisingayo obunene kuŋŋaanya abantu waka era buli eyabanga n'abantu nga mugagga wali nsegedde ekyo omuntu yalinga n'abantu nga mugagga oli yabira teri muntu yali n'abantu nga mwavu buli eyabanga n'abantu nga mugagga era kyovuola bebiro ebyo olw'okubanga omulimu gwalinga waka ogw'okulima Christophe wangi ng'osimbye wakati awo bono omuntu gwolaba nga ali omu ali awaka ali mukayumba yekka ali waka bwali totera kubala banywa na sente taba na sente tayambala alya bubi asula bubi ali yekka bwati ali bwoku tawerera mwana ezo sinaariyo nninanga 10 waliyo ne gye nnina kati
nga munafu omu abadde mu nju bw'omu bamuggyeyo obujja ng'ebyenda biyulise agenda kufuna njala. Weetaaga abantu in all corners sala amagezi okulaba nti oba n'abantu. Christopher waji katukomewo katukomewo kumpewo abantu labera abatuliza kule kudeta TV tobako tukomawo.